mu mawulire agava mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, amawulire gano nagakuwadde olunaku olwajjo. Kakati we twogerera waliwo ebipya ebizuuse nga bino nno bikangamukko era bitiisa gwampuliriza. Njagala tugende mpola nnyo ate njagala ompulirize. Olunaku olwajjo nakuleetedde amawulire nti waliwo bapayiroti babiri babadde bagambibwa okuba nti babadde bagenze mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu province emanyiddwa nga South Kivu, mu kibuga ekimanyiddwa nga Bukavu, ku airport emanyiddwa nga Kavumu airport. Jukira airport eno yali yawambibwa era nga mu kuwambibwa yaliko mikono egy'abayekera ba M23. Oluvannyuma airport eno nedda mu mikono egya gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati olunaku olwajjo nakuwadde amawulire, nakugamba nze wemba nkuleetedde amawulire wano, njagala owulirize bulungi nnyo ate ogoberere, then ogenda okukomentinga nga by'okomentinga obimanyi. Nabaleetedde amawulire gano ne mbategeeza nti waliwo ennyonyi eyabadde evudde e Uganda ng'egenze mu ggwanga erya DRC ku kisaawe ekyo kyenkubwe bakiyita Kavumu airport, kisangibwa mu South Kivu mu kibuga ekimanyiddwa nga Bukavu. Kaakati ennyonyi eno babadde bakiraiminga okusonda ku mukutu gw'amawulire ogwa Daily Monitor nga bagamba nti babadde bagenze kukima abakungu ba Red Cross abasangibwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Jjukira eggwanga eryo olutalo lukyagenda mu maaso, embeera ya bunkenke. Katimbu ennyonyi eno yabadde egenze ku kisaawe ekyo kulaba nga batikka abakungu ba Red Cross babe nga baggibwayo baleetebwe Entebbe oluvannyuma lw'okuba nti embeera mu ggwanga eryo yabadde emaze okubeera ng'etabuka. Kaakati njagala ompulirize bulungi nnyo ogende okukomentinga okusinziira era ku mukutu ogumanyiddwa nga omukutu ogwa Daily Monitor. Ekitongole ekya Red Cross we twogerera nga kivuddeyo ne kyegaana bino, bategeezezza nti ffe tulina ennyonyi yaffe era nga n'ennyonyi yaffe eriko n'obubonero obwaffe obulaga nti Red Cross. Wadde tukimanyi bulungi nnyo nti tulina abakungu baffe mu ggwanga erya DRC, Democratic Republic of Congo, bavuddeyo ne basambajja era ne beegaana ne bategeeza nti tulina office mu ggwanga erya DRC, tewali nsonga lwaki abakungu baffe aba Red Cross tubajja mu ggwanga erya Congo ate tubaleete e Uganda. Tukimanye Uganda tulina office, wabula ne mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo tulinayo office. Tetulina nsonga lwaki tuba tujjayo abakozi baffe mu ggwanga lya Congo ate tubaleete e Uganda. Njagala ompulirize bulungi nnyo mu mboozi eno gye nakuwadde. Abantu abasinga obungi bazze nga bakireyiminga nti ennyonyi eno yandibanga yakubiddwa either aba Wazalendo oba amagye g'eggwanga erya Democratic Republic of Congo, era nga bagamba nti amagye g'eggwanga erya Uganda gateeka okuba nga gali ku sayidi y'emu n'abayekera ba M23 n'eggwanga lya Rwanda, era nga kimanyiddwa bulungi nnyo nti Rwanda yeri emabega w'akabinja kano aka M23. Kijja kitya ng'ate abayekera ba M23 ate be bakubye ba piloti bano ababiri okwabadde ne piloti wa Uganda ababadde batadde ennyonyi ku kisaawe ekyo ekimanyiddwa nga Kavumu airport, ng'ate ebisigadde ojja bitegeera mpola mpola. Kati we twogerera nga waliwo ebipya ebimaze okuba nga bizuuka ku bapayiroti bano ababiri abakubiddwa. Nakugambye omu yabadde munnansi w'eggwanga era South Sudan era ono yafiiriddewo. Kaakati wuliriza bulungi nnyo bino ebizuuse nga we twogerera. Payiroti omunayuganda bamuyita Kapiteeni Patrick Drate, ono ye akyali ku biwundu, wabula bamuddusizza ne bamujja mu ggwanga erya Rwanda awo we babadde bamushuutingidde ne baba nga bamututte ali mu ddwaliro balita King Faizo Hospital mu kibuga mu katundutundu bakayita Kakiru mu kibuga ekikulu eky'eggwanga erya Rwanda ekimanyiddwa nga Kigali. Ali mu ddwaliro balita King Faizo Hospital liri mu kibuga Kigali mu ggwanga erya Rwanda, akatundu bakayita Kakiru. Nga munnayuganda ono amanyiddwa nga Kapiteeni Patrick Drate ali mu kufuna bujjanjabi mu ggwanga erya Rwanda mu ddwaliro bayita King Faizo Hospital mu katundu ke bayita Kakiru mu kibuga ekimanyiddwa nga Kigali. Kino kiba kikulaga ki? Ono bwe babadde bakubwa munne munnansi w'eggwanga erya South Sudan teyalutonze. Ono ye n'aba nga yatwaliddwa mu mbeera y'okuba ng'anyiga ebiwundu. Amawulire agasoose okufuluma nga galaga nti abaakubye ennyonyi eno tebaategeerekese, wabula nti abaakubye ennyonyi eno bateeberezebwa okuba tibabadde ba M23. Kakati wano ebibuuzo ne bijja nga bingi nnyo. Munnayuganda yawonye, Kapiteeni Tariiki omu South Sudan ye yafiiriddewo.
ekitongole kya Ocean Heights Aviation Training Center mbu kyekyabadde kikontakitinze aba Red Cross. Kyokka aba Red Cross bavuddeyo ne bategeeza nti ffe ennyonyi gye tuyina esobola okugenda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nebanga okola operation yaffe. Ate n'ekirala tuyina office mu ggwanga erya DRC. Tetulina nsonga lwaki tuba repatriatinga abakozi baffe okubajja Congo ate tubazze e Uganda. Nakugambye njagala tugende empola paka ng'ofunye information entuufu. Eyabadde anvuma osanga onaddamu ku magezi otegeere nti wano we tuba tuwa ebintu bino tumanyi kye tukola. Era nga bw'obyagala si bwe tujja okubireeta, wabula tubikuleetera mu ngeri eyo etatuleetera buzibu, ate nawe ne tulowooza nti gy'oli osobola okusinziira awo n'okozesa ku mutwe gwo n'ogenda mu maaso n'okuba ng'otegeera. Kakati wuliriza. Kigambibwa okusinziira ku kitongole ekya International Committee of Red Cross bagamba nti bo baafunye amawulire gano era okuva ku mukutu ogumanyiddwa nga Daily Monitor, wabula ne babategeeza nti ekitongole kiri Ocean Heights Aviation Training Center tetunnakikontakitingako, ate era tulina office mu ggwanga erya DRC newankubadde tulinayo abakozi baffe aba Red Cross tusobola okuba operatingira ebintu byonna tusobola bikolera mu office yaffe. Multiple sources also indicated that the pilots had gone to the vast mineral-rich area to deliver a consignment of supplies and not to transport staff of International Committee of the Red Cross as we had earlier reported. Wuliriza omukutu gwa Daily Monitor nga gukugamba nti amawulire oba sources ez'enjawulo zivuddeyo nga ziripotinga era nga batutegeeza nti ennyonyi eri eyakubiddwa twakitegedde bulungi nnyo nti yabadde tegenze mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kubeera ng'ejjayo abakozi ab'ekitongole kya Red Cross, wabula ennyonyi eyo yabadde egenze ng'eyina bagambye to deliver a consignment of supplies ng'eyina byabadde egenze okusappulayinga. Ekibuuzo, yabadde egenda kusappulayinga baani? Ekyokubiri, abaagikubye tebaategeerekese bo baabadde baani? Ekyokusatu, mu mawulire ge tuzze tukuwa galaga nti ekisaawe kino ennyonyi kwe yabadde erandinga gwampuliriza, ekisaawe kino ennyonyi kwe yabadde erandinga kyaliko mu mikono egy'abayeekera aba M23, wabula nga wetwogerera kigambibwa okuba kyandibanga kyaddadda mu mikono egy'amagye g'eggwanga erya gavumenti, era nga kigambibwa wandibanga obulumbaganyi buno obwakoleddwa okukuba ennyonyi eno either baabadde bawazalendo magye g'eggwanga erya Democratic Republic of Congo oba obubinja obulala obulwana nga bulwanira ku sayidi eya gavumenti y'eggwanga eriyo, era nga buno bulwanagana n'abayekera ba M23, nga kino kiba kikulaga bulazi nti wandiba ng'ennyonyi eno yabadde egenze kusapulayinga aba M23 kubanga yabadde egudde ku kisaawe okumpi n'enfo ezoogerwako nti zajja ziwambibwa abayekera ba M23, ng'era enfo zino zigabibwa okuba nti ziri mu mikono gyabwe. Kitegeeza aba M23 bandibanga either be babadde bagenza okusapulayinga oba ebirala. Nakugambye njagala okwata empola information eno gye tukuwa. Omukutu baguyita Red Zone TV, tetukuleetera bye tutamaze kubeera nga tukonfaminga. Kino eyabadde omugezigezi yakitegedde, eyabadde omubuyabuya ajja kitegeera ku mpaka. Tuli mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo, omukutu baguyita Red Zone TV. Ensonga zitandise okubeera nga zivaayo. Olowoozaani eyabadde atutte supplies okubanga asapulayinga era yabadde agenda kusapulayinga baani? Mu reports ezizze zifuluma naddala omwaka oguwedde omukutu gwa Al Jazeera gwa reportinga eggwanga erya Uganda lye limu ku mawanga agali emabega w'akabinja ka M23. Reports ez'okumukumu zibadde nga zijja nti eggwanga lya Rwanda era babadde bakiwandiika nti Rwanda backed M23. Kino kimanyiddwa tekikyaliko na kwekweka. Paulo Kagame Rutagambwa akulembera eggwanga erya Rwanda mbu yamu kwaba abali emabega w'akabinja ka M23. Kakati olowooza ennyonyi ya Uganda yakubiddwa ku kisaawe Kavumu Airport mu province emanyiddwa nga South Kivu okumpi n'ekibuga ekimanyiddwa nga Bukavu. Ani olowooza yakubye ennyonyi ya Uganda? Ekitongole kya International Committee of Red Cross kyegaanye ne bategeeza nti bo balina ennyonyi eyaabwe mu ggwanga erya balina abakozi mu ggwanga erya DRC era bakimanyi bulungi nnyo, wabula bagambye nti ffe tulina ennyonyi era eriko ebipande byaffe eraga nti ya Red Cross. Mr. George Ntabazi
the political advisor of the International Committee of the Red Cross in Kampala, corroborated this last evening, saying while they have staff in Bukavu helping with the humanitarian crisis, they are handled by their office in DRC, and there were no plans to airlift any out of the region. Uliriza omukwanaganya w'ensonga z'ebyobufuzi ow'ekitongole kino ekimanyidwa International Committee of the Red Cross mu kibuga Kampala amanyidwa nga Mr. George Ntabaazi yategeezezza akawungeza akalunaku olwajjo n'agamba nti mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo tulinayo office era tugabayo obuyambi newankubadde tukimanyi nti tulinayo abantu baffe era tugaba obuyambi mu busambattuko obugenda mu maaso mu ggwanga erya DRC, wabula tetulina nsonga lwaki twabadde ate tujjayo abakozi baffe tubaleete e Uganda. Ekyo yavuddeyo n'ategeeza nti bannange ago matugambuzi ge batusibako okutuliisango ffe ennyonyi yaffe tennakubwako. Ekibuuzo olowooza ennyonyi ani yagikubye? Eba ennyonyi eyo yadde egenze ku supplyinga ani? Ulira bwe yagambye. While we have staff in Bukavu, tinewankubadde tulina abakozi mu Bukavu, kibuga ekyo ekisangibwa mu South Kivu, we are not involved in this Thursday incident. Tetwabaddeko mu kino ekyagwawo ku lunaku olwokuna. We never contacted the Ocean Heights Aviation Training Center for any work. Tetunnakubirako kitongole kino ekimanyidwa nga Ocean Heights Aviation Training Center, tetunnabako kukikontaktingako yadde ku mulimu gwonna. Even then, International Committee of the Red Cross has its aircraft marked with the Red Cross insignia, and operates between Bukavu and Entebbe. Yagaseko n'agamba nti tukimanyi tulina ennyonyi yaffe eriko n'ebipande byaffe ebya Red Cross, era ng'eno ennyonyi eoperatinga wakati wa Bukavu ekibuga ekisangibwa mu South Kivu n'Entebbe. Kitegeeza twandibadde tukozesa ennyonyi yaffe, tewali nsonga lwaki tukozesa ennyonyi etali yaffe. Oyategeezezza. International Committee of the Red Cross provides humanitarian assistance, protects lives, upholds rights, and relieves the suffering of the people around the world. The pilots came under a hail of bullets from a source yet to be identified soon after descending on Bukavu on Thursday evening. Kigambibwa nti n'omukutu oba source eyaleese amawulire gano go gakakasiddwa nti matuufu, wabula source kwe gaavudde gambibwa nti naye erabika ekyekukumye naba kuvaayo okugamba nti bannange ffe twaleese amawulire gano, wabula nga genninawo galaga nti omupayiroti wa Uganda eyakubiddwa yali mu ggwanga lya Rwanda gyafunira obujjanjabi. Ekibuuzo genda mu comment section ombuulire ani yakubye ennyonyi ya Rwanda. Ekyo kimu. Ekyokubiri, olowooza ennyonyi ennyonyi ya Uganda, ekyokubiri olowooza ennyonyi ya Uganda baatugambye yabadde egenze for some supplies, yabadde egenze ku supplyinga ki, era ng'esupplyinga ani ate ng'egenze mu kitundu ekimanyiddwa nga Bukavu. Kyokka amagye g'eggwanga erya Uganda baatugamba gali mu province eri emanyiddwa nga Ituri, ekibuga bakiyita Bunya, era Uganda People's Defence Forces baba deploying eyo. Olowooza baani ababadde bagenze mu nnyonyi era olowooza babadde bagenze ku supplyinga biki? Era okusinza ku reports z'owulira ani ali emabega w'akabinja ka M23. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Aji Abudu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutukataganyeeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku ddwa. Okubadda nedda eddwa zaabaawo, eddwa zisomebwa, omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa gwo nawe n'osomerwako ku ddwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.